Abakulembeze ba wakiso bagamba nti President Museveni eno gye yatandikira olutalo lw'ekiyekera wabula nga basuuliridde nnyo. Era nga gye buvuddeko bwe yali atandika okutambula mu trek ye yatandikira Galamba. Ekyalo kino kisangibwa ku luguudo oluva e Matugga okudde Ssemutoka Peeka nga President Museveni bwe yali atambuza ebigere ng'alambula ebitundu mwe yalwanira olutalo lw'ekiyekera olwamuleta mu buyinza kye yayita Great Trek wano we yatandikira. Abatuuze bagamba nti abakulembeze babasuuliridde nnyo kyokka ng'ekkubo lino likozesa abantu bangi nga kati tebakyasobola kutwala birime ebyabwe mu katale olw'embeera gye lirimu ate ng'enkuba bw'etonnya ne gujja bagira. Yeyo kulaba nga tusazeewo tutufumireko ne mu kamera zino nti embeera amakubo gaffe gye galimu ate yeesusse so nga ate Galama mu byafaayo yalibadde nga byebintu ebimu ebitandikibwako okulowoozebwako olw'ensonga nti muzeeyi President Museveni eno gye yatandikira engendo zonna nga bwe muze muziwulira ne mulugunyi ku kkubo lya ferimu meeya yatugamba okujja okulambula abakola amakubo tebaatutuukirira yadde okutukolera ku kkubo bwe twagendako ku division eggombe baatugamba twekwesonda amafuta ng'ekyalo ddala ddala tulina kwesonda amafuta ng'ekyalo oba bwe balina otukolera enguudo nga bw'okiwulira kati mmotoka ya chairman yiiyo ekwamye tulina kumusindika. Ssentebe w'ekitundu kino Kusasira Samuel agamba nti emirimu gy'abatuuze gyonna gyazingama olw'okuba n'ekiguudo ekivundu ng'ate abantu abakulu mu gavumenti bonna bonna baali batuuse ku kitundu kino abalwadde abantu balwala ne nobulwa ngeri kijja omutuusa ku ddwaliro. Akulya essomero lya gavumenti erya St. Kizito Galamba Primary School na Mugunyi Annette agamba nti embeera y'oluguudo luno ekaluubiriza nnyo emirimu gyabwe ng'enkuba bw'etonnya n'abasomesa wamu n'abayizi balemererwa okutuuka ku ssomero. Obuzibu buli nti amakubo gaffe mabi nnyo ate nga tuli bakozi ba gavumenti n'ebintu ebitwalibwa okutundibwa abatuuze baffe basinyana obuzibu bw'otuuka mu makubo gaffe gayita getanda. Tufuna obuzibu abajjokola emirimu ng'abasomesa bwe kibeera ekiseera eky'ebibuuzo mwe baleetera ebibuuzo bya PLO n'ebya secondary ne weeraliikirira olumu babikimana late nga ssaawa emu olw'enkuba nga yatonnye beeraliikirira ekifo kino kireetera olumu ne ssente ezo ziggala. Tuli mu buzibu bw'amaanyi ne twenambuza abaana okubajja e Galamba okubateeka ku luguudo n'olwekyo tusaba bannanga ne kikwatako mutuyambe. Amakubo gaffe ag'eggalamba mabi nnyo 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 era oboolyawo kye kyaviirako n'abantu.